Ab'emikwano Mukama waffe yeebazibwe. Mukama tumuddiza ekitiibwa n'amatendo olw'olunaku olupya lwatuwadde olwa wiiki empya ennungi gy'atuwadde. Njagala kwebaza Mukama olw'obulamu bwo n'olw'obulamu bwaffe ffenna abooluganda. Kibadde ekisa kya Katonda okuba nga tukyali balamu. Tegabadde maanyi gaffe, tegabadde maanyi g'abasawo, wabula kibadde ekisa kya Katonda okusigala nga tukyali balamu. Era tulina okwebazanga Katonda. Katonda waffe atukuuma bulijjo atakoowa. Nga Bayibuli emwogerako n'agamba nti oyo akuuma Isirayiri tabongoota ate teyeebaka. Ekituufu kiri nti atukuuma, Katonda waffe atukuuma tabongoota ate teyeebaka. Y'ensonga lwaki omulabe alema okutumalawo. Omulabe waffe Sitaani tasobola kutumalawo kubanga atukuuma tabongoota ate teyeebaka. Kati njagala kumwebaza Mukama olw'obukuumi bw'akuwadde ne famire yo n'olw'obukuumi bw'atuwadde ffenna ne famire zaffe. Tumuddiza amatendo, tumuddiza ekitiibwa. Byonna tubikwata ne tumugamba nti osaanidde Mukama kubanga ye nannyini byonna era yalina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe. Njagala kwebaza mukwano gwange gwa abeera ku peegi buli lunaku obutakoowa anoonya ekigambo ateekamu MBs wifi n'osobola okuwulira ekigambo kya Katonda. Tubatumidde nnyo okuva mu Word of Salvation Ministries. Word of Salvation Ministries babatumidde era bantuma okubatumira n'okubaagaliza obulungi obwereere kubanga era y'essaala yaabwe. Essaala yaffe ffenna Katonda atuyambe, Katonda atuyamba natunyweza era tusigale nga tubuulira ekigambo kya Katonda. Abantu bangi abali mu mawanga ag'enjawulo era naye ng'ate weewuunye bawuliriza batega peegi eno eya Word of Salvation ne basobola okuwulira ekigambo kya Katonda. Tubatumidde yonna gye muli. Mukama abatuwere omukisa era abatwagalire. Twesaba Katonda ayongere obukuumi kubanga mu kino ekiseera obukuumi kyekikulu ennyo. Kati obukuumi bukulu, obulamu bukulu nnyo kubanga ebirala byonna bisobola okugoberera naye obulamu bukulu ate obukuumi bukulu. Kati tusaba Katonda ayongere otukuuma ne mu mbeera eno yonna eya COVID-19 asobole otukuuma nga bw'atukuumye era nga bw'agituyisizaamu paka kati emyezi 3 nga tuli mu mayumba naye nga kisa kya Katonda kye kituwaniridde era tusaba Katonda ayongere otuwanirira. Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Mbadde nkusaba oyite munno ku peegi, muyite mwanirize ku peegi omugambe ajje tugabana ekigambo, ajje tugabana emmere ey'omwoyo kubanga terikeka. Mmere ya mwoyo ezimba omwoyo, ezimba omubiri, ezimba omwoyo, eyimusa omwavu mu nfuufu nemutuuza wamu n'abalangira b'abantu be kubanga emmere ya Katonda. Kino ekigambo kya Katonda, Katonda yennyini kubanga atuma ekigambo kye. Bayibuli egamba nti atuma ekigambo kye n'abawonya n'abajja mu kuzikirira. Kati ekigambo kye ye Katonda yennyini kubanga Bayibuli egamba nti mu lubereberye kyali kigambo, kigambo n'afuuka omuntu. Kakati kyekigambo kya Katonda ye Katonda yennyini. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa era bw'akyogera kibeera weewaawo. Badde nkusaba oyite mukwano gwo ku peegi, mwanirize ku peegi tusobole okugabana ekigambo kino. Kale leka twebaze. Katonda omulamu, Taata omwesigwa Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama nga twebaza olw'ekisa kyo. Tukwebaza Mukama gwatukuuma, gwatulabirira, atuliisa era atunywesa Mukama. Taata tugamba teri akufaanana, teri akwenkana, teri alinga gwe Mukama. Gwateme kuba atali kubo, gwakola ebyekisa obudde okuziba. Mukama oli mulungi era oli mwesigwa. Kyetuva tuwanika emikono gyaffe Mukama nga twongera okukoowoola Kabaka w'abakabaka. Tusaba Mukama oyogere naffe ebigambo ebirungi. Mukama ekigambo kyo kino nga tugenda okirya nga kiri ku dayiningi ye ey'omwoyo. Mukama leka ekigambo kino kituyambe, kituzimbe, kitujje ku ddaala, kitutuuse ku ddaala. Kijje omukazi abadde akaaba, kijje omusajja abadde akaaba mu maziga, kimutuuse mu bujulizi bwe. Kiwonye abalwadde, kireete emirimu, kireete essuubi, kikyuse omusaayi. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu
mulinnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina, amiina. Mukama mulungi, Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Kale tukyagabana ekigambo eky'olugendo. Tukyali mu njiri yaffe ey'olugendo. Olugendo. Era tugabanya abantu ab'enjawulo okusinziira mu lugendo lwabwe, kubanga ate naawe ekyewuunyisa naawe oyina olugendo. Oyina w'oyise, oyina w'oli, naye ate oyina gy'olaga. Naye njagala nkukakase nti gy'olaga walungi nnyo. Gy'olaga walungi nnyo kubanga Yesu y'abirimu. Abakulaba era batunuulira embeerayo, bakutunulira ne balowooza nti kwegamba batunuulira amaanyi go, ne batunuulira embeera zo, ne bagamba naye kati ono ye bambi alabika akomye wano. Naye tebamanyi gw'oyina munda mu ggwe, kubanga Bayibuli egamba nti ali mu ggwe w'amaanyi okusinga ali mu nsi. Kakati oli ali munda mu ggwe agenda okumazisaako olugendo n'obuwanguzi oba n'obujulizi, tebamulaba, balaba ggwe. Oyinza okuba ng'oli mumpi, oyinza okuba ng'oli muwanvu, oyinza okuba manya ensi tesiima. Bw'oba omumpi nga bakuyita nakampiginya oba sekampiginya, ate bw'oba oli muwanvu ate mbuserugooti. Kwegamba ensi tesiima, n'obuuza ensi eyagala ki? Gwe ky'oba okola kiri kimu, kkiriza Katonda nti ono akukulembedde agenda kukutuusa. Tasobola kuleka mu kkubo. Tasobola kukuleka mu kkubo. Ogenda kutuuka, ate ogenda kutuuka n'obujulizi, ogenda kutuuka n'obuwanguzi. Kakati leka tusome Bayibuli. Omanyi enjiri eno ey'olugendo tugigabanye weeks 2 nga tuyiga tuli mu lugendo. Enjiri eno ey'olugendo Dawudi yayogera n'agamba mu Psalms Zabbuli 138, Zabbuli 138 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Yagamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, Katonda Mukama alinzuukiza. Alinzuukiza. Bayibuli bwegamba mu Zabbuli 138, Zabbuli 138 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Tugiruddeko nno weeks 2 ate nga tukyagiriko, kubanga obulamu lugendo. Olugendo tuyina enjiri eno ogiggusa. Tuyina ogigabana paka lw'onoozibuka amaaso n'olaba kiki n'olaba Katonda gy'akutwala. Oyinza okuba nga tomanyiiyo era tolaba n'ogguka amaaso ag'omwoyo okusobola okwambala okukkiriza nti Katonda alina gy'akutwala. Nti oyinza okuba ng'olina w'oyita naye Katonda alina gy'akutwala. Oyinza okuba nga embeera eno kati mu kino ekiseera oli mu maziga mu nnaku, onoonya sente z'ogulamu akawunga k'abaana. Kituufu oyinza okuba nga bw'otyo bw'oli, naye nga Katonda alina gy'akutwala. Kati lekeraawo okulowooza nti nno ebibyo byakoma. Lekeraawo okulowooza nti ebibyo byaggwaawo. Lekeraawo okirowooza. Kati Dawudi kyava agamba nti newankubadde mu Zabbuli 138 olunyiriri olw'omusanvu n'olw'omunaana agamba nti newankubadde nga ntambulira wakati mu nnaku, olinzuukiza. Oligolola omukono gwo ku busungu bw'abalabe bange, n'omukono gwo ogwa ddyo gulindokola. Olw'omunaana lugamba nti Mukama alituukiriza ebinfaako. Mukama alituukiriza ebinfaako. Kati Katonda nga akumazisizzaako olugendo. Katonda nga akumazisizzaako olugendo era nga akulaga nti wano oba wano, kubanga olugendo Katonda bw'akutuusa mu bikufaako ate alina okuwangaaza olabe ebibala byabyo. Kati lekerawo okweraliikirira nti omusawo alina ripooti gye yakuwa. Yes, alina ripooti gye yakuwa, naye ate Katonda tannaba kutuusa eri gyakwetaaga. Katonda tannaba kutuusa eri gyakwetaaga, ate era bw'akutuusaayo nkugambye alina n'okuwangaaza, kubanga olina okubala, olina okulya ebibala byabyo, olina okulya ebibala by'olugendo lwakutuusizaamu. Kati ova alaba nga Dawudi agamba nti Mukama alituukiriza ebigambo ebinfaako.
okusaasirako ayi Mukama kubeerera emirembe gyonna, toleka mirimu gya mikono gyo. Agambye nti taleka mirimu gya mikono gye. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Kati tugenda gabana olunaku lwaleero kuono omusajja ono asangibwa mu Mark subikula ekitabo kya Mark essula 10, Marko essula 10 olunyiriri okutandikira ku 46. Marko essula 10, Mark chapter 10 okutandikira ku lunyiriri olwa 46. Mark chapter 10 from 46 to 52. Marko essula ya 10 okutandikira ku lunyiriri olwa 46 paka ku lwa 52. Wulira omusajja ono naye ayina olugendo olw'okunyumya, oba Bible eyina olugero olw'olugendo lw'ono omusajja olumwogerwako. Wulira Bible wegamba nti awo ne batuuka e Yeriko. Bwe yava mu Yeriko, abayigirizwa be n'ekibiina ekinene, omwana wa Batimaayo omusabi omuzibe w'amaaso yali atudde ku mabbali g'ekkubo. Awo bwe yawulira nga Yesu Omunnazaaleesi ye wuuyo, n'atanula okwogerera waggulu n'okugamba nti, omwana wa Dawudi, Yesu onsaasire. Bangi ne bamuboggolera okusirika, naye ye ne yeeyongera nnyo okwogerera waggulu nti, omwana wa Dawudi onsaasire. Awo Yesu n'ayimirira n'agamba nti, mumuyite. Ne bamuyita omuzibe w'amaaso, ne bamugamba nti, guma omwoyo, golokoka, akuyita. Naye no bali babadde bamuboggolera, ate kati be bamugamba nti, guma omwoyo, akuyita. Ensi ekyuka. Ayayayaya. Olwataano mu olumu. Nedda olwataano. Naye n'asuula olugoye lwe, n'asituka n'ajja eri Yesu. Yesu n'amuddamu n'amugamba nti, oyagala nkukole ntya? Omuzibe w'amaaso n'amugamba nti, Laboni, njagala nzibule. Awo Yesu n'amugamba nti, genda, okukkiriza kwo kukuwonyezza. Amangu ago n'azibula n'amugoberera mu kkubo. Bayibuli egambye nti omusajja ono yali amanyiddwa nga ye Batimaayo, era nga ne kitaawe amanyiddwa nti ye Timaayo. Okitegeera? Naye omusajja ono yatuulanga ku kkubo nga talaba, nga abamuyambanga bamuleetanga ne bamutuuza emabbali w'ekkubo. Era of course okimanyi naawe nti okutuula emabbali w'ekkubo, ekyamuleetesanga okutuula emabbali w'ekkubo, yajjanga kusabiriza. Buli lunaku yakeeranga. Simanyi oba bamuleetanga, oba yasulangawo, oba kiki ekyabangawo, naye yali amanyi nti ayina okukola ki? Okwewaayo ajja asabirize, kubanga bw'ataasabirize kasabbuuni anaakajjawa, bw'ataasabirize kasukaali anaakajjawa, bw'ataasabirize akamera anaakajjawa, akava anaakajjawa. Kati kye yakolanga kwe kujjanga ku kkubo, oba bamuyambanga ne bamuleeta, kubanga yalina famire ye. Bayibuli egambye nti yali mutabani wa Timayasi, naye nga ye newankubadde yalina famire ng'ayina gy'ava, mukuukutivu ng'ayina gy'ava, naye nga embeera eyina weemunyiga, nga yaziba amaaso, nga kyasobola okukola nga ye kwe kujja emabbali w'ekkubo n'atuulanga awo n'atandika okusabiriza, n'alembeka engalo. Mpaayo 10, mpaayo 10, nsabayo 10. Tubalaba ku makubo era bwe batyo bakola, olina survivingira awo. Naye abamu bagamba mbu bazimbamu n'amayumba mu mpaayo 10. Naye simanyi, naye Mukama abaweeremu omukisa, kubanga era kiba kirungi omuntu oyo, kiba kirungi kubanga abo baboogerera ne bagamba nti bazimbamu n'amayumba. Simanyi waliwo abalala abeekozaakoza, naye waliwo abateekozaakoza nga ye talina bambi, nga talina. Era bw'obanga oyina omuwanga, naddala osumululanga omukisa, kubanga gwe Katonda akufudde omukisa, obeera omukisa eri abalala. Katonda yagamba Ibulayimu nti ngenda kufuula omukisa, ngenda kukuza erinnya lyo,
nkufuule omukisa obeere mukisa eri abalala. Kati waliwo bangi abaagala okulya mu ngalo zo naye bw'ogaana okukola ki? Bw'ogaana okusumulula essente ezo Katonda ajja kukozesa abalala kubanga bw'ogaana ozimuwa omuntu oyo azeetaaga naddala yeetaaga, Katonda ajja kukozesa omulala. Omukisa ogwandibadde gujjeewo gugende mu muntu omulala kubanga gwe ogwegobyeko n'osalawo n'ogaana okufuuka omukisa eri omuntu oyo. Kati omusajja ono Timaayo, manya Batimaayo, yakeeranga ku makya n'asabiriza. Yali atuulanga ku kkubo emabbali nga embeera gy'alimu tagyagala, n'ebyambalo by'ayambala tabyagala. Kitegeeza n'endya gye yalyanga tagyagala, n'okusabiriza yali takwagala, n'okutuulaawo ku kkubo yali takwagala. Era Bayibuli egambye nti bwe yamala okuzibuka amaaso yasituka n'adduka nava. In fact Yesu bwe yamuyita ne bamugamba nti golokoka, Yesu akuyita, ekyambalo kye yali ayambadde yakikasuka kubanga newankubadde nga yalinga talaba naye yalinga akitegeera nti kino ekyambalo kyennyambala kifu kibi, n'akikwata n'akikasuka. Era Bayibuli egamba nti bwe yamala okuzibuka amaaso bw'ati n'agoberera Yesu, teyaddamu kugamba nti kanzirewo wali kubanga wabadde wanfunira mbadde nsabiriza ne bampa essente. Nedda si kye yakola, yagoberera Yesu. Ekitegeeza we yali tayagala si kwe kwali okwolesebwa kwe, yalinga abeerawo si lwakwagala wabula abeerawo lwakusavaivinga. Okimanyi nti waliwo emirimu egimu gye tukola naye nga obeerawo si lwakwagala wabula lwakusavaivinga. Kati mwana gwe ampuliriza, muwala gwe oba mulenzi gwe ampuliriza, newankubadde nga oli mu kiyumba, kubanga abaana b'omu kiyumba bo ntera nnyo bagamba, akukubira esimu n'agamba nti naye obulamu nga bukalubye. Kati n'omugamba ne kakati bagamba nti beerawo lwakusavaivinga, si kubeerawo lwakwagala. Beerawo ng'omanyi nti Katonda alina wakutwala ewalala. Naye wano osavayivingirawo obusavayivingizi ofunirawo capital odde ewammwe okole kisinga okuba emisota ku kyalo, kisinga okubeera ewaka n'okuba emisota ku kyalo, kisinga okubeera ewaka noba ng'oweereza caayi mu buwoteeri abasajja bwe bakuba obubi nabwe bwegamba te naddala abambi abaana ab'obuwala abaweereza gundi mu restaurant si mu woteeri wabula mu restaurants abaweereza mu obwo restaurants naddala obwo obuli wansi obuli cheap tebaba balaamu ka buntu naye ng'ate obuweereza bwabwe bukulu nnyo. Obuweereza bwabwe bukulu nnyo tebaba balaamu ka buntu. Kakati eyo gy'oli oyinza okuba nga oyina embeera ekunyigiriza naye at least waliwo essuubi nti omwezi bwe guggwako ku akawunti yo kugendako akasente ako bwe kaneekuŋŋaanya gwekaneekuŋŋaanya wonootuukira okuba nti contract yo eggwako, wonootuukira okuba nti odda ewammwe Uganda, kasente kajja kuba kaweze. Era mbadde mbagamba nti mulekeraawo kasindikiranga abantu b'ewammwe nti gundi nterekera gundi gwoterekera naye ayina ebizibu ebibye, abaana ababe nabo babagoba naye ayina ebizibu ebibye. Kati wonoddamu gundi nterekera. Okimanyi nti waliwo abantu abamu abawoza gundi zintere ku akawunti yo. Kati bw'anaazikutera ku akawunti ye n'okomawo n'ozimubanja n'akugamba sirina sente zo, ogenda kumuloopawa kubanga ziri ku akawunti ye. Naye nga weewuunye gwe mu banka lwaki otyayo? Lwaki toyagala kugulawo akawunti yo? Lwaki toyagala kugulawo akawunti yo mu mannya go? Byebiri byenkugamba nti byebiri bye nabagamba ne mbagamba nti abantu abamu beefiisa naye nga tebannaba kufa. Niweefiisa naye nga tonnaba kufa. Mu banka tewaliwo yadde banka n'emu eraga nti gundi gyali, tewaliwo yadde ekiwandiiko okitegeera. Niweefiisa nga tonnaba kufa
n'oddira akasente ko n'okakola mu bulumi obungi n'okaweereza gundi akakutere ku akawunti ye. Lwaki? Lwaki? Anyway, eyo tuveeyo. Naye nga amazima gali nti ekyo kyo kikoleko. Bw'abanga akawunti gigulewo mu mannya agago, osobola okuba nti no weesevingira kwe kukula. Ekera okubeera ng'oli mwana muto buli kaseera. Abaana bato afuna ki? Nze bwe nafunanga esente nga nziruka ne nzikwasa maama nterekera. Naye olowooza nti maama ayinza okuba nga temuyina nva n'asigala ng'akyakumya akasente kali. Kasente gundi yanteresa akasente ke nga temuyina nva. Era bwe muba nga temuyina nva, temuyina sabbuuni, bw'akakwata akasente n'akola ki? N'akagulamu sabbuuni n'akagulamu enva. Okitegeera? Kati ate bw'aba tayina, ate toyina bw'osobola mukaka mugambe maama mpe sente zange, maama mpe sente. Kisoboka. Nange nnyina abaana. Naye nange omwana bw'aba azinteresezza bwe zityo. Nenkizuula nti tebalina sukaali wa kunywa. Era bwento bwe nzikwatako nengenda nengula sukaali. Nembaga mugende mugule sukaali tusobole okunywa caayi. Okitegeera? Kakati omuntu gw'oli gw'ogamba nti omuteresa akasente ko mbukagenda ku akawunti ye. Naye bw'anaaba atomeddwa ng'ayagala sente, ajja kakwata akakozesa. Odde Uganda otandika okweyaguza olujju. Otandika okweyaguza olujju. Ate ofuna obukyayi. Kuba kati wabeerawo embeera ezimu ezireeta obukyayi. Kubanga omuntu bw'obanga wamuteresa akasente ko, aye n'osanga ng'akakozesezza, olwo ojja kwambala obukyayi, oyambale obutasonyiwa, oyambale obusungu, weekyawe, wabeerewo empalana eya buli kika, naye nga tekyali kyangu nnyo okugulawo akawunti eyiyo. Esente bwe baba bakusasula ne zigenda ku akawunti yo. Kama akumpeera omukisa bw'obanga okitegedde. Kale tuddeyo mwana omusajja. Bayibuli egambye nti omusajja yatuulanga ku kkubo, yakeranga n'atuula ku kkubo n'atandika okusabiriza. Kati olugendo lw'ono omusajja terwali lwangu, amaaso ge gaali gaziba. Yakeranga n'atuula ku kkubo, ebyambalo bye yayambalanga byalinga tebisanyusa. Embeera gye yabeerangamu yalinga tesanyusa, naye tekyategeeza nti bw'ati bw'agenda okubeera. Mundamu ye yayinanga essuubi nti Yesu gwe mpulira bw'aliyita wano, ngenda muyita, ngenda mukoowoola era agenda kumpulira. Yayina essuubi nga Dawudi bw'agamba nti mmanyi nti newankubadde nga ntambulira mu nnaku, mmanyi nti ogenda kunzuukiza. Kati n'ono omusajja naye yali akimanyi nti Yesu wendimuwulirirako, kubanga yali talaba. Waliwo yandibadde agamba nti wendimulabirako, naye yali talaba bambi. Naye nga amaaso ge, amanya amatu ge ag'omwoyo gawulira, era mundamu ye ng'alina okukkiriza nti wendirabira ku Yesu sigenda kusigala kyekimu. Yali yakola dda plan nti wendirabira ku Yesu waliwo ebintu bye ngenda okusuula. Era bwe yawulira nti Yesu amuyita, yakwata ogwambalo gwe yali ayambala ogw'okusabiriza n'agukasuka eri. Olwo yamanya nti ebibye bikyuse. N'akwata ogwambalo gw'abadde asabirizaamu n'agukwata n'agukasuka. Era okuva n'olwo teyaddawo wali we yali asabiririza, wabula yayingira mu kkubo n'atandika okugoberera Yesu, n'atandika okumutambuliramu. Weewunye abantu bonna baali Yesu, era mu kiseera ekyo ng'ayitawo yalina ekibiina kinene ekyali kimugoberera. Bagenda bamugoberera, bagamba yono Yesu Omunnazaaleesi ayita, yono Yesu Omunnazaaleesi ayita, naye nga tebamanyi maanyi ge. Bakomanga bukomi kugamba nti Yesu Omunnazaaleesi ayita, naye nga tebamanyi busobozi bwe. Kati ono ye yali amanyi nti Yesu azibula amaaso. Yamuyita n'amugamba omwana wa Dawudi, omwana wa Dawudi nsaasira, omwana wa Dawudi nnyamba. Ne bamubogolera ne bamugamba sirika.
omusajja n'alemerako n'agamba ne bwe munamboggolera ekituufu kiri nti nze siitamu mpita Yesu omwana wa Dawudi olugendo luno alina okuluyingiramu nange nnyina gye njagala okulaga naye ekyoyo kino ekyokusabiriza n'okuziba amaaso kyansibira wano embeera basabo ne bannyabo kimanyi nti waliwo embeera esobola okukwata n'ekusibira mu kifo ekimu nga toweekyusa embeera esobola okukwata nekusibira awamu ng'okola mmere yakulya na renti nga tolina kyosobola nga tosobola yadde oggula ettaffaali y'oligula onooliteeka ku ki tolina yadde landi ng'embeera yakukwata yakusibira awo onoonyayo zaakulya era bayimba bangi mbuze nkolawo zendya era bayimba nti ezokolawo zolya ng'eyembeera yeeyo kati noono omusajja naye embeera eno ey'okusabiriza n'okuziba amaaso yali yamukwata n'emufundiza mu nsonda nga teyeenyeenya awooka waabeera naye nga ne famire ye terina kyesobola mukolera ekituufu kiri nti famire sigamba nti zonna zikyawa sigamba nti zonna zikyawa naye banoonya nabo nga tebeesobola kati nabo ne banoonya ne bagaba katugenda mukolera ki kubanga nabo beetunuulira nga nabo tebeesobola kati omuntu ateesobola anaayamba ate ateesobola ate kubanga naye zaakolawo zaalya zaakolawo zaalya lwatakoze talya kakati anaasobola atya okukwata ku mukono akuwe kapito kati ne bw'aba akwagala nnyo oluusi ebiseera ebimu tunyiigira bannaffe agamba kati gundi akeera n'akola kituufu naye munange naye zaakolawo zezo zaalya kyekyo kwegamba abeerawo kusavaivinga akola asobole okusavaivinga aleme kubugumya buliri kubanga bw'anaabugumya obuliri landiroodi ye tojja mubulira nti landiroodi tojja mubulira nti leero enkuba yatonnya oba omusana gwayase nnyo ye akugamba njagala sente zange kati ono omusajja yalina okuyiiya amagezi okusobola okuba nti waakiri agenda kukuba asabirize asobole okubeera nga survivinga naye mu kuyita Yesu amaloboozi mangi ekibiina kyonna kyamuboggola nekimugamba totuleekaanira naye omusajja ono olw'okuba nti yali amanyi kyayagala basebo ne bannyabo eno obwedda gye njagala okutuuka manya kyoyagala mu bulamu bwo tambula n'ekigendererwa kubanga nakugambye nti obulamu lugendo naye olina okutambula n'ekigendererwa kubanga bw'ototambule na kigendererwa ojja kusisinkana amaloboozi agagenda okukoona gakugjewo gakukasuke ate gye ganakukasuka oyinza obutasavaivinga tulaba taata wa Ibulayimu oba Aburahamu taata wa Aburahamu gwe bayita Teera Katonda yamukwasa olugendo okuva mu Yura gye baali basula gye baali babeera era gye yali yazaalira abaana be n'amukwasa olugendo Teera mu kifo ky'okutambula olugendo olulwe yakwata ne famire yonna nga bwe baali mu Yura era bwe bato bwe baatambula ne batuuka mu Kalaani oba mu Halani eyo Teera n'atuula kati Teera bamugamba Kanaani ye n'awulira Halani kati mu lugendo luno ekintu ekisooka kiri kyenkugambye manya kyoyagala ekyokubiri amatuugo gakozese bulungi okusobola okuba nga owuliriza bulungi nnyo era n'ogoberera ekigambiddwa kubanga ono omusajja osanga yandiwangadde nnyo n'okusinga naye yawulira bubi ogenda okukakana ng'afiiridde mu Halani oba mu Kalaani nga tatuuse gye yali alina kugenda
ate bw'okola ekintu nga Katonda akulagidde n'okola ekintu naye nga si yakyo n'okola ekintu ekiri contrary ye kyatakulagidde tagenda kukibeeramu. Kati yo n'omusajja yakanya kutuula n'alinda mu Kalaani, alinda omukisa Katonda gwe yamugamba, alinda n'atuula tata wa Ibulayimu, n'atuula n'alinda. Katonda yali tasobola mu blessinga nga si gye yamugamba, tasobola mu blessingira Katonda gy'atamugamba genda. Katonda tasobola ku blessingira mu kintu Katonda ky'atakugamba kukola. Era yamutunuuliranga n'amugamba olwo olugendo lulwo. N'amugamba it's okay, waliwo mutabani wo Ibulayimu, nze nja mukwata ku mukono. Era singa Ibulayimu yali alemedde awo mu Kalaani, era omukisa guno Katonda gwamugamba tegwandituukiridde. Era Katonda yandierondeddeyo omuntu omulala. Yandierondeddeyo omuntu omulala n'afuuka taata w'amawanga amangi. Yandierondeddeyo omuntu omulala gwakozesa okusobola okutuukiriza plani ze, kubanga ye Katonda abeera ne plani mu buli ngeri yonna z'alina okutuukirira. Mu buli ngeri yonna Katonda yalina okufuna omuntu gwasitula n'amufuula eggwanga eddene n'amuteeka mu Kanani, okumutwala e Kanani asobole okumubulesinga. Kati oba taata wa Ibulayimu yalema okutuuka, kati Katonda yayita Ibulayimu, naye singa naye yagaana okutuuka, Katonda yandifunye gwe yeerondera, kubanga ekigambo kyekyo kibeera, pulaani ze zibeera weewaawo, era pulaani ze zibeera amiina. Oba okitegeera kyegamba? Kati Katonda ye yagamba Ibulayimu, n'amugamba ngenda kufuula eggwanga eddene, ngenda kuddira erinnya lyo ndikuze, ligenda kubeera kkulu mu nsi. N'amugamba n'amugamba olaba toyina mwana, naye n'abaana bo bagenda kuba bangi. Buli muntu mu nsi muno ngenda mbuwa omukisa nga nguyisa mu ggwe, ku lulwo ensi zigenda ku blessingibwa. Obwo bwe bunene bw'erinnya Katonda erinnya lya Ibulayimu Katonda lye yamuwa, ne kaakati akyayogerwako. Ne kaakati akyayogerwako. Naye Ibulayimu oba Abulamu yali nobody, teyali muntu. Kugamba teyali muntu nti ali awo nti bamumanyiiko kino oba kino, wabula okujjako okumanya nti mutabani waani, mutabani wa Teera, kubanga Teera yali yazaala abaana 3. Naye weewuunye Katonda yafunamu ono omu yekka, n'amulondamu n'amugamba gwe ngenda kufuula eggwanga eddene. Kati mu baana be wammwe oba mwazaalibwa 10, waliwo abazaalibwa 15, waliwo abazaalibwa 40, waliwo abazaalibwa 60, waliwo abazaalibwa nga taatawe nga taatawo yakoma kutuuma linnya. Babayita ennaku zino kikwasa ensonyi, babayita ba spam donor, nga yakoma kutuuma just linnya. Oba yakoma kutegeera nti maama wo ali lubuto. Ekyo tekitegeeza nti ogenda kukomaawo. Ekyo tekitegeeza nti ogenda kukomaawo, kubanga pulaani ya Mukama ye yakuleeta ku nsi. Singa teyali pulaani ya Katonda, maama wo teyandikonseivinze, teyandifunye lubuto olwo, teyandirufunye. Naye olw'okuba nti pulaani yali pulaani ya Katonda, kubanga bangi, waliwo bangi nnyo waliwo bangi bazaalibwa mu maka mulimu maama ne taata, okitegeera, naye nga tebali successful oba nga tebaasoma nga gwe bw'oli, oba nga tebaasobola kuyitawo, oba bangi oba embuto nnyingi ezaafunibwa naye nga tezaasobola kuyitawo kutuuka kuzaalibwa. Oba okitegeera kyegamba? Nga tezaasobola kuyitawo kutuuka kuzaalibwa, naye gwe wayitawo. Olw'okuba wayitawo ogenda kulaba obulungi bwa Katonda mu nsi eno ey'abalamu. Nkugambye nti muyinza okuba nga mwazaalibwa 2 oba 15 oba 3 oba 7, Katonda asobola okukulondamu nga ggwe
gwe bayita nobody nga ggwe n'akulondamu n'akuwa omukisa nga sigwe mukulu asooka. Ate oyinza okuba nga ggwe mukulu asooka era teweetunira n'ogamba oba Katonda ta blessing abaana bakulu, ablessinga gw'ayagala naddala oyo amugondera. Kubanga wulya Bible weegamba, Bible egamba bweti mu ngero, Bible bweti weegamba mu ngero, wulira Bible weegamba mu ngero, Bible egamba bweti mu ngero essula ya 8. Wulira Bible weegamba mu ngero essula ya 8 onyirwa 17 okutandikira 17. Ngero Proverbs chapter 8 from 17 okugenda waggulu egamba nti njagala abo abanjagala. Kakati oba oli first born, oba oli last born, oba oli wamakati, oba wazalibwa, oba wavaamu buvi ne bakubikka, kubanga waliwo abalala bavaamu ne bababikka paka emyezi bwe ginaawera ate nagira kati oba wavaamu buvi ne bakubikka oba kyonna kye bakwogerako, it's okay. Naye Katonda ye agamba atya nti ayagala abo abamwagala. Agamba nti njagala abo abanjagala n'abo abanyikira okunnoonya balindaba. Bible wete wegambe nti ayagala abo abamwagala n'abo abanyikira okumunoonya balimulaba. Kati si nsonga oli namba mmeka mu maama wo, oba oli namba mmeka mu taata wo, oba taata wo yali kiri kinga kye nagambye kye nayogedde kiri nti oba yali spam donor, simanyi kyoli, naye Katonda bw'onoomussaako okwagala ku Katonda agamba nti njagala abo abanjagala. Kubanga ekyo ekintu kyesaagala kwogera kingi nnyo mu nsi kati, kingi nnyo mu nsi kati, byebyo bye tusanga obuvunaanyizibwa baabuta kati. Naye newankubadde ng'obuvunaanyizibwa baabuta tekitegeeza nti Katonda agenda kulekerawo okutonda. Katonda akyatonda. Okitegeera kati Katonda agambe nti njagala abo abanjagala n'abo abanyikira okunnoonya balindaba. Obugagga n'ekitiibwa biri nange. Weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu. N'agamba nti ebibala byange bisinga zaabu ennungi, weewaawo zaabu ennungi, n'amagoba gange gakira ffeeza ennonde. N'agamba ntambulira mu kkubo ery'obutuukirivu. Ne Katonda atambula. Ne Katonda atambula. Uli agambye ntambulira mu kkubo ery'obutuukirivu. Tali sitaaka. Katonda atambula. Wakati mu mpenda ez'okusala emisango ndyoke mpe abo abanjagala okusikira ebintu era njijuze amawanika gaabwe. Owulira Bible bwegambye agambye nti era ajjuze amawanika gaffe. Kati Katonda atambula. Nkugamba nti obulamu buno lugendo, tuyina we tulaga, tuyina we tuli, oyina gy'ova, oyina w'oli, naye oyina gy'olaga. Katonda agenda kuggulirawo enzigi. Kati abaalaba ng'ono omusajja abamutunuuliranga ng'ali ku kkuba asabiriza baali bamanyi nti ebibye byaggwa, talaba. Ne si bwe kityo mu maaso ga Katonda. Mu maaso g'abantu bwe kityo bwe kiri, yeeye embeera, amaaso gaziba kyekyo. Naye ate si bwe kityo mu maaso ga Katonda. Mu maaso ga Katonda byonna bisoboka. Era mu maaso ga Katonda, Katonda byonna abisobola. Kati embeera yo tennaba lekerawo okufugibwa embeera ekwetoolodde, wabula tunuulira Katonda. Ekyokubiri n'agambye nti manya ky'oyagala. Ono omusajja ono Batimaayo ono yamanya ky'ayagala, newankubadde nga yali ng'asabiriza si kwe kwali okwagala kwe. Yatuulanga ku kkubo n'asabiriza naye si kwe kwali okwagala kwe. Okwagala kwe kwali nti yalina okutambula. Ate ng'ano Bible eripootinga ng'egamba nti yali sitaaka ng'atudde emabbali wa kkubo. Kati awo yabeeranga, buli kaseera yabeeranga awo naye ng'alina ky'ayagala, ng'ayagala kuva mu kifo kimu
nga ayagala kulaakulana ayagala kuva mu mbeera ye ey'obusibe embeera ey'okusabiriza nga ayagala ogwambala ogwo gwe yali yayambala gumuveeko kati gwe weeyagaliza ne ku Friday nakubuuza nti ogamba abantu tebakwagaliza naye gwe weeyagaliza gw'ofuddeyo okuba nti onoonya Katonda osaba Katonda emisana n'ekiro ofuddeyo okulaba nti okola osobole okuva mu mbeera eyo kubanga bw'owaayo omutima gwo n'oyagala Katonda n'onyiikira okukola Katonda agenda ku blessinga emirimu gy'emikono gyo Katonda agenda kukugulirawo ono omusajja yanyiikira okitegeera yanyiikira newankubadde ng'omulimu gwe yali akola tegwali mulungi naye yanyiikira kubanga awo yamanya nti awo wano we kanyiikire buli lunaku nzijenga ku kkubo wano nsabirize Yesu walinsanga kati gwe lwaki tonyiikira n'okola newankubadde nga bakutulugunya ku mulimu ogwo gwe nyiikira genda tomanyi olunaku lw'olugenda kubeera lumu kubanga ennaku zonna tezifaanagana ennaku zonna tezenkanankana kugamba ennaku tezenkanankana okusinzira Katonda byakoleramu oba okitegeera zenkanankana essaawa naye tezenkanankana mikisa oba okitegeera kyegamba zisobola okwenkanankana essaawa yes obudde ku ssaawa 12 ne buziba oba ssaawa emu ne buziba neyo mu mawanga ag'enjawulo amawanga ag'ebweru ge tuwulira nga UK wa obudde buziba nessa obudde ssaawa zituuka ssaawa nga 2-3 ng'obudde bukyatangaala naye ng'essaawa tezikyuse zisigala 24 olunaku lusigala nga lulina essaawa 24 kati kyegambidde nti ennaku essaawa zenkanankana naye Katonda byakoleramu tebyenkanankana kati lekerawo okulowooza okubeera mu mbeera eya jjo nga bwe yakola jjo ne kakati bw'agenda okukola nga bwe yakola jjo ne kakati bw'agenda okukola nedda kubanga omusajja ono nkugambye yalinga atuula ku kkubo naye si kye yalinga ayagala naye yali munyiikivu okujjanga n'atuula ku kkubo onyiikidde okukola onyiikidde omusaala gwo ne bwe guba mutono onyiikidde okukola omulimu ogwo onyiikidde okufaayo onyiikidde okuba nti no omulimu gwo ogunyiikiridde oguwa ekitiibwa oguwadde obudde kubanga oba oli mu kuwulira bigambo by'abantu kubanga waliwo abantu abawulira ebigambo by'abantu kati mwogwo omulimu nno banange mwogwo omulimu ofuniramu esente ogwo waliwo omukazi gwe baŋŋamba ali Nankulabi baŋŋamba nti ayina abaana afumba mbu caayi gwe batyo baŋŋamba muwala wange yakinyumiza naŋŋamba abaana be yasomanga nabo ku University Makerere egamba naye nga maama waabwe afumba caayi n'akatogo naye mu caayi n'akatogo nga mwaweerera abaana be era abaana bonna baguraduwetinga baamaliriza okusoma mu caayi nga afumbi caayi n'akatogo naye mu caayi n'akatogo yaweereramu abaana kati bw'onoonyiikira mu mulimu ogwo gw'olimu ogenda kulaba Katonda bw'onoonyiikira mulimu ogwo gw'olimu n'okusaba n'okunoonya Katonda Bayibuli egambye nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunoonya balindaba kakati si ba ofiisi bokka nti bagenda okubulesinga kyonna ky'okola Katonda yagamba ŋŋenda kuwanga omulimu omukisa emirimu gy'emikono gyo kati ennaku zino abantu beekwasa nti nze omulimu gwe nasoma sinaba kugufuna n'asigala mu buliri niyeebaka n'omutwe n'agubikka kati osigadde mu buyi n'omutwe ogubisse osuubira otya okufuna ensimbi era ogenda okukakana ng'owulira nti ayina ekigurupu kyakolagana nabo ogenda okukakana ng'oyingidde mu bigurupu ebigambo bye bakubuulidde obyemblesinze bakubuulidde besente ez'amangu bakuyingiza mu bukyamu bakuyingiza mu cult kubanga oyagala sente ez'amangu
oganye okunyikira okunoonya emirimu oganye okunyikira okutetenkanya kati oyingidde mu kagwirawo simanya bakayita kagwirawo oyingidde mu alinganga zaala kagwirawo ani yagamba nti no obulamu buno bwakuseeyeeya obulamu olugendo luno si lwakuseeyeeya basebo ne bannyabo olugendo luno lwakunyiikira era Bayibuli egamba nti n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba tosobola gamba nti onyiikira n'osigala nga bw'oli naddala mu kunyiikira basebo ne bannyabo olugendo okugambe mulimu okunyiikira noono omusajja Batimayo yanyiikiranga okujjanga buli lunaku ku kkubo asabirize naye bwe yajjanga ku kkubo okusabiriza era enkeera n'addayo n'oluddako n'addayo lwali lumu Yesu n'ayita bwe yayita ku mulundi guno yagamba sigenda kusigala wano naddala nga ndabye Yesu n'akoowoola Katonda n'akoowoola Yesu n'amuyita omwana wa Dawudi ekibiina Yesu kye yali nakyo ne kimusirisa ne kimugamba sirika ono omusajja n'anyiikira okukoowoola omwana wa Dawudi kubanga ekintu ekisooka nkugambe yali amanyi kyayagala ekintu ekyokubiri kwe kuwuliriza abantu bangi abawuliriza ebintu ne ba ending up nga balemereddwa oba ne bamaliriza nga bali mu makomera kubanga bawuliriza amaloboozi nkugambye biki byowuliriza kubanga mu nsi muno oba mu lugendo luno okuwuliriza nako kukulu Teera yawulira Kalaani mu kifo kya Kanani n'afiire Kalaani teyatuuka mu nsi ensuubizi okitegeera ono omusajja singa yawulira amaloboozi g'abano abali bamwetoolodde nga bamugamba nti sirika teyandifunye bulokozi naye Bayibuli egamba nti n'ayongera okukoowoola ennyo okitegeera ate sigamba nti Yesu yali tawulidde mu ntandikwa okumuyita ate era sigamba nti Yesu yali tamanyi nti omusajja ono yeetaaga obuyambi kyeyinza n'okuba nti kwolwo yayitawo ng'amanyi nti agenda kusisinkana ono omusajja naye ng'ayagala kulaba endowooza ye ayagala kulaba faith ye akyakkiriza nti asobola okuwona kubanga ono omusajja yeewuunyisa ebbanga lyonna lye yamala ku kkubo tekyamugana kukkiriza nti asobola okuwona era asobola olugendo lwe akyasobola okuddamu n'azimbibwa buto kati newankubadde ng'amaaso ge gaali tegalaba ag'omubiri naye amaaso ag'omwoyo gaali galaba wala era gaalina olugendo era yalinga alaba yabeeranga muzibe wano physically naye nga spiritually ng'alaba alina gy'alaga kati basebo ne bannyabo ebintu by'otolaba kati n'amaaso go gagwamu ttaka bikkirize munda mu ggwe birabe ng'ogenda kubifuna oyinza okuba ng'oli mu kayumba kabupangisa naye raba nti enkya ogenda kubeera nga gwe nayini apartments nga gwe landlord ekyo kikkirize kirabe mu mwoyo kubanga kigenda kutuukirira ono omusajja yatunuuliranga amaaso ge nga mazibe naye nga mu mwoyo alaba nti ayina olugendo lw'alina okugendamu mu mwoyo ng'alaba ayina gy'agenda basebo ne bannyabo twambale amaaso ag'omwoyo tusobole n'amatu ag'omwoyo tusobole okuwangula omulabo ono atugamba atunafuya agamba nti mwe temusobola gwe tosobola gwe oli mabbali ga kkubo gwe tewasoma gwe toyina mpapula gwe ani akumanyi gwe famire ye ani agimanyi gwe ani ebyo byani akumanyi ebyo tebikusibanga kubanga abantu bonna betusoma wano mu Bayibuli abali great tetumanyi bataata baabwe kati nga taata wa Dawudi twakoma kutegeera nti taata wa Dawudi nti yali bamuyita Jesse yazaala abaana 8 naye mu baana 8 Katonda yalondamu ogu bwe yali yesimira nga bamuyita Dawudi n'amuteeka ku bwakabaka kati lekerawo okuba nti eno tooka egamba nti ani akumanyi oli mwana waani oli mwana wa Katonda kyekintu ky'oba osooka okutegeera nti gwe oli mwana wa Katonda Katonda akumanyi nnyo
era bwe bagamba ani akumanyi ng'obagamba Katonda amanyi. Singa abadde tamanyi yandibadde tampa oxygen. Singa abadde tamanyi yandibadde tankuuma. Katonda akumanyi era akwagala. Tebereza mu mbeera gy'olimu, mu bbuluwa ly'essente ly'olimu n'osigala nga okyafaanana bw'otyo, olowooza Katonda takumanyi? Okimanyi olowooza Katonda takumanyi? Akumanyi era akwagala nnyo. Kati oyo akumanyi era oyo akwagala ate yalina pulaani enkulu ennyo eri obulamu bwo. Era yensonga lwaki pulaani? Katonda yalina pulaani nti ono omusajja agenda kuddamu atambule, agenda kuddamu alabe, agenda kuddamu ono omusajja yalina pulaani. Katonda yalina pulaani eri omusajja ono nti agenda kuddamu akole, olugendo lwe lugenda kutuukirira. Kyekyo kyenkugamba nti ekintu ekisooka mu lugendo luno ng'otambula, ekintu ekisooka manya ky'oyagala. Kiki ky'oyagala? Kubanga ono omusajja yatunuulira ng'alaba newankubadde nga wali wabadde atuula abadde afunawo akasente, naye mu akasente si ke yali ayagala. Yali ayagala kulaba. Yali ayagala kulaba. Yali ayagala kwetuukira. Yali ayagala kuvumbula. Kubanga kambabulire n'ekintu ekisooka ngera Abaganda bwe bagamba oba Abazungu bagamba a beggar has no choice. Kati asabiriza tabeera na choice. Asabiriza tabeera na choice. Bwe bamuwa ekigoye ekyo kyayambala, bwe bamuwa akasente keeko kakozesa, konna ku kyonna kye bamuwadde kubanga asabiriza. Kati tabeera na choice. Kati embeera oyo omusajja yali yagikoowa. Waliwo bye tulina okukoowa basebo ne bannyabo. Waliwo by'olina okukoowa. Koowa okusabiriza, koowa okutunuulira omwana w'omuntu, otunuulire Katonda. Olugendo luno lekerawo okutunuulira omwana w'omuntu. Omwana w'omuntu omutunuulidde naye ayina byabulako, si byonna nti abirina. Kati ono omusajja newankubadde nga yali mu mbeera ey'amabbali g'ekkubo atudde asabiriza, naye yali yakoowadde 10. Ekinusu yali yakikoowadda n'agamba bwe ndifuna chansi bwe nti bwe ndifuna chansi bwe nti nendaba Yesu, ngenda mwesibako. Bwe ndifuna chansi nendaba Yesu. Basebo ne bannyabo ffe tulina chansi. Enjiri tugiwulira. Tulina chansi ffe enjiri tugiwulira. Waliwo enjiri gyetatuuka. Waliwo enjiri gyetatuuka nga musango gwennyini. Kati nga China musango gwennyini. Omuntu ne bamukwata nga asoma Bible jagaza ki eyingira etya China. Agubeera musango gwennyini nga mu North Korea. Ng'oyingiza otya Bible? Naye ffe abalina freedom of worship n'olema okumanya ky'oyagala mu Katonda, n'olema okunoonya Katonda, n'olema okufuna obudde obw'okusoma ekigambo kya Katonda. Kati ffe tulina chansi. Ffe tulina chansi game bali nkugambye okutwalayo obutwazi just Bible. Yo giyingiza otya? Teyingira teyitawo. Teyingirayo. Okimanyi nti no eri ewaabwe China bino bi WhatsApp simanya bino zino biki ebyo bye tukola internet social media kugamba babi monitoringa nnyo naye kati ffe enjiri tugibuulira ku social media. Kati omuntu ayinza okuyita waawo n'agamba ono omukazi naye byatugamba. Okitegeera waliwo comments ze bateeka ku page awo n'ogamba ono amanyi Katonda oba tamanyi Katonda. Omubuulira kigambo kya Katonda n'atandika kuvuma. Naye nga waliwo omuntu ali mu mbeera, waliwo omuntu ali mu koma. Kati eyo China tuveeyo. Waliwo omuntu ng'ali mu koma ng'agamba nti waakiri mu mutima gwe, kubanga nze nange nali mbaddeko
mu kuzirika mu mbeera eyo y'okuzirika amazima gennyini munda obeera mulamu era obeera oyogera naye nga wano bambi bodde ennafu naye ng'omwoyo gubeera mulamu okitegeera nze nazaalako ku omwana nemmala nenzirika naye nga nalinga mpulira naye nga bode nga nnafu naye nga spiriti nga mweri nga namu ye talina buzibu kati waliwo omuntu ng'ali mu kkoma nga ayagala kuwulira buwulizi ekigambo kino eky'obulamu ekigambo kino ekigamba nti newankubadde nga otambulira mu nnaku katonda agenda kuzuukiza naye gwe asobola noba nga okiyitako buyisi toyagala nakumanya oba noba nga bayibuli tosobola nakugisoma eriko enfuufu bagikuwa okuva bayinza n'okuba nga bagikutonera mu kwanjulako oba bwe baali bakwanjula nga bakuwa ekirabo kya bayibuli oba ku mbaga naye nga wagikwata n'ogizingako bulungi nnyo n'ogitereka myaka na myaka ogijjayo ku Christmas na ku Easter n'ogikubako enfuufu era Easter bwegwaba Christmas n'ogikwata n'ogizingako n'ogiteekayo naye nga kino ekigambo kirimu obulamu nga kino ekigambo kirina obulamu kakati labayo omusajja ono yatuulanga ku kkubo naye lwali lumu Yesu bwe yali ayita Yesu bwe yali ajja teyajja yekka yajja n'ekibiina ekinene naye ekibiina kinene kyali kigoberera bugoberezi naye nga kyekikola kwe kukola ki kwe kuboggolera abeetaaga Yesu okimanyi nti tubeera n'abantu abafaanagana bwe batyo nga beeyita nti balokole naye ng'ate bamalamu bumazi bannaabwe maanyi bamalamu bumazi bannaabwe kukkiriza era nakugamba nze nasaba nembivaako nze nakola abantu abalala bajja mu kkanisa mu kifo ky'okuwulira ekigambo ne badda mu mboozi saavisi yonna nga ali mu mboozi tamanyi omusumba yabuulidde ki oba yakoze atya ng'ali mu mboozi oba abalala bajja saavisi neggwako ng'ali ku WhatsApp bw'asindikira ono bw'asindikira ono bw'asindikira kati ekibiina kino tekikwewuunyisa tekisobola kwewuunyisa nga kyalimu abalwadde naye nga bali mu kugoberera Yesu naye nga balwadde naye Yesu n'asisinkana ono eyatuulanga ku kkubo eyatuula ku kkubo n'alemerako n'amanya nti nze njagala amaaso gange era n'akoowola Yesu era Yesu n'amuwa amaaso kati basebo ne bannyabo manya ekintu ekisooka manya kyewakkiriza manya kyoyagala manya gwe wasenga manya nti gwe wasenga munene okimanyi nti waliwo abantu abafuna opportunity naye bayitako naye nga bagifunye olw'embeera yaabwe agifuna nemuyitako naye ngaemuyiseeko temuyiseeko kubanga talina busobozi naye embeera ye nafuna obujulizi nabusoma somewhere obujulizi nesoma omusajja nze omanyi obujulizi bunyumira nnyo nesoma omusajja yali avuga special zinemotoka za special kati si mu Uganda mu nsi ezeze endala naye nga omusajja oli mbu ng'abeera ku stage n'abeerawo mu budde oba enkuba wagwaka oba yabeerawo mu budde musajja yali muyonjo ng'avaliwenga omulimu gwe nga alongosa ekidduka kye era nga bamumanyi naye nga ate ng'ayina amazima kati nga bakola nabo temulimu yadde amazima okuddiza kyenji luba lutalo bawugolera bakasitoma naye nga oli ye akwata bulungi abantu be kati mu bantu be yakwatanga obulungi be yatambuzanga era yabalekeranga yabawanga kontakiti ye
n'abawa contact ye yali wanjawulo nti yali yakwata mu mulimu gwogwo ogw'okuvuga motoka za special yali yagufula gwanjawulo nti yakola ne business card n'azikwata bulungi nnyo buli muntu gwe yatambuzanga oluvannyuma ng'afuluma oba ng'akyali munda yakwatanga business card ye n'agimuwa naye nga business card eriko amannya ge eriko byonna ebimukwatako enamba ze ez'amasimu okitegeera kati ne wabeerayo ono yali mukungu omukungu yali agenda ku business trip naye bwe yali agenda birthday ya mukyala we yali enaatera okutuuka ate nga tamisingangako kubeera ku birthday ya mukyala we kati ne yeebuuza agenda kukola atya anyway n'agenda ku business trip ye naye bwe yali ali eyo nga ayagala kudda ku surprisinga mukyala we ate ng'amanyi nti emmotoka z'amakampani bwe zinaamunona ku kisaawe bajja kutegeera nti nno ki bajja kutegeera tejja kubeera surprise ku birthday ya mukyala we kati n'akubira mukwano gwe omw'essimu bwe yamukubira n'amugamba nedda tofaayo nyina omuntu gwe mmanyi asobola okunona ku kisaawe nga tebategedde no surprising omuntu ono no surprising mukyala we ko ye kale munnange olunaku lwatuuka omusajja oli owa special obukaadi bwe yagabanga yali yakagabira omusajja mukwano gw'omukungu kati ne bamukubira agende anone omukungu ku kisaawe n'agenda n'amunona sajja ne yeetegereza embeera ze nga tasuubira nti omuvuzi wa special asobola okuba nti afaanana bw'atyo asobola okuba nga muyonjo nga n'emmotoka ye ennyonjo ayogera bulungi ayina hospitality efaanana bw'etyo kwegamba yeewuunya nnyo omukungu bwe yali anaatera okutuuka n'amubuuza amannya go gwani wa special n'addamu amannya ge gonna n'agamubuulira n'amubuuza wasoma kwenkana ki n'amugamba nasoma naye emirimu gyambula kati kye nasalawo ne ŋŋamba sigenda kutuula butuuzi nayina emmotoka kubanga yayina emmotoka n'agamba emmotoka mu kifo kyo gitunuulira obutunuulizi leka agiteeke ku luguudo basobole okusavaivinga kyekiri kye nabagambidde nti oluusi embeera ezimu tokola mulimu kubanga oyagala gukola wabula ogukole osavaivinge naye bw'osalangawo gukola okusavaivinga ate gukole guteeke gwagale n'omutima gwo omusajja emmotoka n'agifuula n'etandika okuba nti ekola special hire bagihayaringa nga nnyonjo nga naye muyonjo ayogera bulungi n'abantu kati omukungu ono amubuuza wasoma kyenkana ki era wasoma otya n'amugamba nasoma nenguladuwetinga n'empapula zange nziina 15 years back naye emirimu naginoonya ne gibula bwe naginoonya ne gibula nensalawo okutandika okuba nti nkola ki nvuga emmotoka nsobole okuba nti nno kubanga yali kati afunye omukyala ayina abaana n'agamba navuga emmotoka nakola obwa special gundi ebya special nsobole okuba nti nsavaivinga ne famire yange omusajja ne yeewuunya n'amugamba okakasa nti ye omukungu n'akwata kaadi ye n'agisayiningako emabega bwe yamala ogisayininga n'agimuwa n'amugamba olunaku n'amugamba ku lunaku bwe luti ne bwe luti mu ssaawa bwe ziti ne bwe ziti onkubiranga essimu n'oleeta n'empapula zo okitegeera olaba katonda bw'atema ekkubo yamugamba nti onkubiranga essimu n'oleeta n'empapula zo era olunaku lwatuuka omusajja n'amukubira essimu bwe yamukubira essimu okutuuka mu kitongole n'omusajja mwe yali nga kinene ne beewuunya bonna bonna ng'omusajja ayina kaadi eya boosi waabwe ng'ate esayiningiddwako emabega waayo ono omukungu yali yagisayininga emabega waayo ng'ekyo tekitera kubaawo omusajja yeewuunya nnyo n'agamba ne bano bennyini gye yayitanga okugenda mu ofiisi y'omukulu nabo baatambula beewuunya ne bagaba bannange kino tekitera kubaawo n'atwala empapula
n'ayingira mu ofisi y'omukungu ne banywa kacaayi n'amala omukungu n'azeetegereza empapula ne bamuwa omulimu naye nga yali anoonya omulimu emyaka 15 emabega emyaka 15 gwagaana nga gwalema ne mu myaka egye 15 yasobola okuba nti abaana be basoma yavuganga eno special ne asobola okulabirira famire ye tekyategeeza nti no ayina kutuula kubanga mulimu gwe yasoma gwabula nedda naye laba Katonda bw'amuleetera omuntu nga omulimu empapula zirina yaziteekateeka dda naye nga byagaana era n'azitereka naye Katonda laba bw'amuleetera omuntu ayagala okusupurizinga mukyala we ku lwa birthday nga mwemuli omukisa gwe gwagenda okufuna asobole okukola ki okufuna omulimu gwe yasoma kati tetumalanga ganyooma naddala bye tukola kubanga oyinza okwekanga nga mu mulimu ogwo gw'onyooma nga Katonda mwagenda okuyisiza omukisa akugulirewo enzigi nga mu mulimu ogwo gw'onyooma nga Katonda mwagenda okugulawo mwagenda okuwa connection kati oyagala connection divine connection mwe muzisaba nogamba Mukama mpa divine connection naye tosemberera bantu oyagala mirimu gya white collar jobs okitegeera toyagala kumanya oba okitegeera ne contact yo toyagala gigaba teweetaaga naye ng'oyagala divine connection tomanya omuntu oyo omuntu divine connection gy'ojagala ayinza okuba nga Katonda yamanyiiwo naye nga gwe tokimanyi ono omusajja wuuno olunaku lwakya ne bukyanga muzibe ne bukyanga akyayambala ogwambala oguli naye nga kwolwo lwagenda okuva ku kkubo kwolwo nga lwagenda okulekerawo okusabiriza ono omusajja ali mu Makko essula ya 10 nga kwolwo lwagenda okulekerawo okusabiriza nga kwolwo lwe lunaku lwe olw'obujulizi okitegeera kati noono omusajja ono wa special gwe mbadde nkugamba 15 years nga yali yabivaako ebyogamba nti kakati anoonya emirimu oluvannyuma lw'emyaka 15 aginoonyeewa abaana baasoma dda baana bangi emirimu gye ani akumanyi gyafuuka gy'ani akumanyi oli mwana waani nga talina watandikira n'asalawo n'agamba kanvuga akamotoka kange bwe kakutukanga ng'anoonyayo akalala akakadde ng'anoonyayo akajja mu ssente ze ng'anoonyayo akajja mu ssente ze naye wankubadde nti yagulanga obumotoka obukadde ne yabuyonjanga yonja omulimu gwo yagala omulimu gwo yagala kyokola ekyo kyennyini ekikuliisa kyagale kiri osanga oba oli awo nga ekyo kyekiri kuviiramu okuzimbira ennyumba okitegeera nga osanga oba olyawo ngaawo wennyini Katonda waliyisa omukisa gwo totunula ng'abaana b'abantu bwe balaba wabula tunuulira Katonda yafuuka amaaso go yagamba Ibulayimu nti ŋŋenda kukulaga ekkubo mu ly'oyitamu kati Ibulayimu Mukama bwe yamugamba nti va mu nsi yannyo ogende mu nsi gye ndikulaga wabula ŋŋenda kukulaga ekkubo ly'oba oyitamu Ibulayimu teyagamba nti ate kati wano wabeerawo ebisiriko simanya ate wano wabeerawo ennyanja emmyufu nze siina lyato ŋŋenda kuyita ntya ate ŋŋenda kukola ntya ŋŋenda kusaabala ntya ebyo byonna ebibuuzo Ibulayimu teyabibuuza wabula bwe yamugamba nti ŋŋenda kukulaga ekkubo Ibulayimu n'agamba okay n'atunuulira Katonda era Katonda n'atuukiriza kye yasuubiza kubanga Bayibuli egamba nti alabirira ekigambo kye okukituukiriza kati basebo ne banyabo nga maliriza era nga mponzika omukisa gwo Katonda gwonna gwe yakutondera ne bw'oba ng'olina wantu wonna w'oyita ne bw'oba ng'olina embeera gy'oyitamu ne bw'oba ng'olina kyonna embeera ekwetoolodde nga environment tesanyusa gwe kkiriza nti omukisa gwogwo gugenda kutuukirira kubanga ono omusajja tebereza yalinga akolera mu bayaayi namwe mubamanyi
otuuka mu mmotoka ye ng'emmotoka yonna ejjudde enfuufu, ng'emmotoka yonna nkyafu, mulimu amacupa ga bbiya, mulimu ki, naye nga ye wanjawulo. Emmotoka ye agiyonja, emmotoka ye ebeera nnungi, era mu kugiyonja n'okubeera obulungi naye yennyini okweyonja mwe yafunira kasitoma gw'ataasuubira nti no kasitoma oyo osanga oba oli awo aliviirako alimuleetera divine connection, kubanga iyo connection yali divine nnyo. Kati yakubisanga business card zino nga banne bamusekerera, batula bagaba bula bannange. Kakati gwe kati kugina emirimu ejaffe kati okubise business card, kati naye nga ye ayagala okukola ebintu bye nga byanjawulo. Kati lekerawo okukola ebintu nga gundi bwe yakola, anti nga gundi bwakola, anti omukolo gwange njagala gubeere nga gundi nga bwe yagukola. Okimanyi nti abantu abamu balemwa okukola emikolo egy'embaga kubanga akyanoonya sente akola omukolo omunene nga gundi gwe yakola, naye nga gundi omukolo gwe yakola ayinza n'okuba nga teyafumba nayo, nga yafumbayo ennaku ntono n'avaayo. Gundi omukolo gw'oyagala simanya gw'oyagala gubeere nga gundi omukolo gwe yakola, tomanyi sente ezo yazijjawa, tomanya yazikuba atya, yazijjawa, sente zafulumya, gwowoza zafulumya. Nze nalinda byeko embaga, nagendako ku mbaga, omusajja Munnayuganda muno mu Kampala muno, naye embaga y'omusajja oli n'omukazi yaneewunyisa kubanga bwe baali bakola embaga, bwe baali nga bagula ebintu, ekintu ekisooka engoye zonna ze baayambala baziggyeeyo mu Amerika. Buli kimu kye baayambala okuviira ddala, buli kimu kye baayambala baakijja mu Amerika. Kati mu bintu ebyokutegeka wano mu Uganda nga buli kimu bakitegeka naye nga bakigula mu $, buli kimu nga bakigulira mu $, era nga tebavungisa, okitegeera, era nga bwe babagamba nti gundi agenda kola, gundi yagenda okubeera kuteekateeka reception, bamusasulira mu $. Ano true story nakirabako nga bamusasulira mu $, nga buli kimu bakikolera mu $. Bano ab'ebyokunywa byonna babikolera mu $. Okitegeera, embaga neba yakitiibwa nnyo, neba nnene nnyo, twatuula ne tutunula ne tugamba kino kiki. Okitegeera, era ng'abantu abangu ab'okugwamu omwoyo, omuntu asobola okugamba nti embaga enze nnemye, kubanga baali baalaga ssente. Naye ne wayitawo emyaka ndoza gyalinga 3 oba 4, ne tuwulira amawulire nga omusajja bamukwatidde mu Amerika ng'abadde akukusanjaga. Nga bamukwatira mu Amerika ng'abadde akukusanjaga, era ne bamusalira emyaka 20 ne bamukwata ne bamusiba eri mu Amerika. Ebbanga lye bwe lyaggwaako, balina engeri gye bali bibala kubanga emyaka 2 tegaggwaako, naye ebbanga lye bwe lyaggwaako mbu yali yeeyisa bulungi, mu banne mbu yeeyisa bulungi. Kati kirabika ne bagenda nga bamukenderezaako ku kibonerezo. Kati agenda bamala bamukomyawo e Uganda. E Uganda bwe bamukomyawo ne bamusiba ne bamugatadangamu okujja mu Amerika. Jjukira mu Amerika waliyo ebyobugagga bye yali akoze byonna ne babikwata, gavumenti n'ebikwata, accounts ne bazifreezinga. Okudde ne Uganda ku byobugagga bye yali akoze, omukyala gwe yaspendingirako sente okulaga ensi yonna nti no sente ziri byonna buli kimu kye yali ng'akola ng'akolera agulira mu $. Yagenda okudda mu mukyala first of all yafuna omusajja omulala. Ekintu ekyokubiri ng'ebintu byonna ebyobugagga bye baali bakoze, amayumba biki byonna omukyala yabitunda dda. N'akomawo omusajja nga talina kwatandikira, nga talina watandikira, akaddiye akuze naye nga talina watandikira.
kati yensi gye nkugamba nti todda nga onogamba nti kankole embaga nga gundi bwe yagikola, kanzimbe ennyumba nga gundi. Nze sijja kuzimba kubanga siina ssente ziteekako mategula. Nze sijja kukola ki? Kola, saba Katonda akuwe omukisa. Bw'obanga ozimbye ennyumba, yeyo ennyumba gy'oba ozimba, naye tokoowa kusaba Katonda nti Mukama namubuulira nti nyina ekirooto ky'ennyumba yange era Katonda agenda kuwa obugabirizi olunaku lumu, ekirooto kyo kigenda kutuukirira. Omusajja ono yalina ekirooto nti newankubadde nga ndi muzibe naye olunaku lumu ngenda kutambula nga ndaba. Kati newankubadde nga mu kino ekiseera oyinza okuba nga toyina busobozi buzimba nnyumba gye weetaaga, okitegeera, naye beeramu n'essuubi nti olunaku lugenda kukya ozimbe ennyumba, Katonda akuwa obugabirizi, ozimbe ennyumba ey'ekirooto kyo. Togwamu maanyi, totunuulira bintu by'abalala bye bakoze, nawe n'ogamba nze nange munnange, nze nange. Totunuulira bintu by'abalala. Katonda yakutonda ng'ayina omukisa ogugwo. Luli nabagamba ne mbagamba nti ebintu by'ensi bituyigiriza eby'omu ggulu. Bw'obanga muganda wo ne bw'obanga mwazaalibwa babiri, Nakato ne Waswa, Nakato ne babiri, oba Waswa ne Kato, Waswa n'asoma na graduatinga, Kato n'agaana okusoma. Kato tasobola kutwala mpapula za Waswa kufunirako mulimu. Empapula zibeera mpapula z'ono. Kati ebintu by'ensi bituyigiriza eby'omu ggulu. Oyinza okuba nga gwe wasoma, taata w'omwana wasoma, oli inginiya, naye omwana wo tasobola genda kusaba mulimu na mpapula zo newankubadde nga gwe oli inginiya. Tasobola kusabisa mpapula zo. Kati buli omu Katonda alina omukisa gwe yamuwa. Kati togwanga mu maanyi kugamba nti nze ebyange byagaana, ebyange byakola ki. Osanga oba oli awo nga ekyo kyennyini Katonda gwa oyinza n'okuba nga wakola n'omalako HSC nga oyina ky'oyagala okusoma, naye nga ye Katonda ayina ky'ayagala osome. Era n'oyingira university nga kosi gye bakuwadde togyagala, naye nga Katonda mwayagala okubulesingira. Kati lekerawo okuligulatinganga mu nsi muno. Mwekyo kyennyini muwomba osabira Katonda akuweremu omukisa osobole okusavaivinga ate n'okulaba obulungi bwa Katonda mu nsi ey'abalamu. Mukama abampeera omukisa era Mukama abanjagalire. Nsanyuse nnyo okulaba nti kwe muli ku page era nsanyukira ddala. Era mbeera nkukubiriza okubirizenga bakwano bo bajje nga tugabana ekigambo kye. Ne ku YouTube enjiri yaffe ebeerako. Bw'obanga wamiisinze kati njogera n'abo abasobola abafuna chance eya Sunday yokka. Bw'obanga wamiisinze ku YouTube ebeerako. Osobola okugiwuliriza ekiro ne ku page wano esigalako. Era osobola okugiwuliriza. Mukama abampeera omukisa era banjagalire. Era nyongera okugamba nti totunuulira by'abalala. Gwe tunuulira gwe tunuulira Katonda wo. Tunuulira Katonda wo okole by'ayagala. Bayibuli egambye nti ayagala abo abamwagala n'abanyiikira okumunoonya balimulaba. Nyiikira okunoonya Katonda, nyiikira okukola emirimu, nyiikira okusaba omukisa gwa Katonda. Kubanga Bayibuli egamba nti omukisa gwe gugaggawaza so tagugattako buyinike. Mbaagala nnyo, Mukama abampeera omukisa. Kati njagala kwatuza abalokoka. Bw'obanga ogamba nti njagala kulokoka, nkusaba oteeka omukono gwo guno mu kifuba ogwa kkono, omulala oguteeke waggulu, oyatula ebigambo bino. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebazizza olw'ekigambo kye mpulidde. Era Mukama nsaasira era onsonyiwe byonna bye mbadde ntambuliramu. Nsaba Katonda affe Mukama ompe obulokozi, Kabaka w'abakabaka. Nkuwa omutima gwange Mukama nga sikakiddwa, nga nsaba obulokozi, nga nsaba obutuukirivu. Era njatula nti ndokose. Era nsaba Katonda affe ku lunaku luli nga oyita abalonde bo, nga n'amannya gange gali mu kitabo ky'obulamu. Nsaba ogajje mu kitabo by'abagenda mu Geyeena, oganyweze mu kitabo ky'obulamu ku lunaku luli nga nange mwendi. Weebale Mukama, weebale Yesu. Amen. Mukama mulungi era Mukama mwesigwa. Weebale gwa akuŋŋaana awamu naffe okuŋŋaana kubanga okuŋŋaana kulungi.
Bayibuli egamba nti temulekangayo kukuŋŋaana ng'abalala bwe bakola. Tetulekangayo kukuŋŋaana. Ne mu covid omungi era ffe twasigala tukyakuŋŋaana. Ebizimbe biggale naye ekkanisa ya Kristo egenda mu maaso. Ekigambo kya Katonda kigenda mu maaso. Kubanga kirina okugenda mu maaso. Katonda akola enkya n'eggulo. Kama akumpeera omukisa era kunjagalire. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo biri ebyobulokozi, kankusabe oteeke emikono gyo waggulu nkusabire. Katonda omulamu Taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, teeka abaana bo ab'obuwala n'ab'obulenzi abaatudde erinnya lyo, nkusaba obanyweze mu kkubo lino. Ekkubo Mukama lirimu obuseerezi, lirimu amaggwa, lirimu emisanvu mingi, lirimu ababoggola n'abasirisa. Naye Mukama nkusaba onyweze abaana bo. Ffenna otunyweze n'abalokoka edda. Mukama tunyweze tumaleko era tuwangule mu linnya lya Yesu Kristo nsabye. Amiina, amiina. Kale tetusobola kuleka kwerabira kuteeka nsonga zaffe maaso ga Katonda ate nga naawe ozirina. Era bw'obanga ozze ku peegi manyanga nti oba olina okuleeta ensonga zo ozitegeeze Katonda. Kale Katonda omulamu Taata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama. Tusaba Katonda affe Mukama owulire okusaba kwaffe ssebo. Tusoboka okwenenya olw'obutali butuukirivu n'empitambi n'ebigambo ebibi byonna. Naye tusaba Katonda affe otunyweze mu lugendo luno mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Nyweza abaana ab'obuwala, nyweza abaana ab'obulenzi, banyweze ku mirimu gyabwe, bawe obukuumi Katonda affe, bawe obugabirizi Kabaka wa bakabaka, batemere ku batali kkubo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Bawe promotion ate banyweze, bawe salary increment, bawe protection Mukama, bawe okubagabirira Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Gaziya ensalo zaabwe Katonda affe, batemere ku batali kkubo Mukama. Kola ebyekisa mu bulamu bwaffe, kola ebyekisa mu baana bo Kabaka wa bakabaka. Eri omukazi akukoowola Mukama, eri omusajja akukoowola Mukama ng'amabanja gamwetoolodde. Taata nsaba ogolola omukono gwo omutaasa amabanja ago Mukama. Mugabirire Mukama kitange Taata, omusasulire amabanja Kabaka wa bakabaka. Omulabise omukono gwo Katonda affe Taata, omukono gwo ogutampadde gweyongere okulabika mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Eri omukazi akukabirira, talabanga ku mwana, tasitulangako ku mwana, ayagala okusitula ku mwana, ayagala olubuto lwe Mukama kitange azaale ku mwana. Musajja akabirira Mukama, ayagala abaana Mukama, gulawo Mukama kitange Taata olubuto olwo, bazaale ku baana ab'obuwala, bazaale ku baana ab'obulenzi, batemere ku batali kubo. Gaziya ensalo zaabwe Taata waffe Mukama omulungi Taata, gabirira omukisa Katonda affe. Bayibuli egambye nti omukisa gwo gwe gugaggawaza so togattako buyinike. Mukama omukisa ogwo gwe tukoowoola, tusaba Katonda affe ogabirire mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Taata Kabaka wa bakabaka, ng'ono omusajja Batimayasi bwe yakukoowoola Mukama, ng'ayagala Mukama kitange Taata, ng'akooye embeera ey'okusabiriza, n'agamba nti nkoowoola Yesu, amaaso gange gazibuke. Mukama n'omuddamu Taata, n'omuddamu Kabaka wa bakabaka. Ddamu omukazi oyo akoowoola, ddamu omusajja oyo akoowoola, muwe obujulizi bwe mu bujjuvu. Kyusa omusaayi gwe Kabaka wa bakabaka, mukolere introduction y'ekitiibwa, mukolere embaga ey'ekitiibwa Kabaka wa bakabaka. Mutemere kuba atali kubo Katonda affe, muwe promotion Kabaka wa bakabaka, muwe favor, muwe divine connection Mukama. Tukoowoola divine connection Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda affe teme kuba atali kubo Mukama. Gaziya ensalo zaffe Mukama. Taata gaziya ensalo z'abaana bo Mukama. Kola ebyekisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Endwadde ziwonye Kabaka wa bakabaka, obuyinike bujjeewo Katonda affe, amabanja gasasule Kabaka wa bakabaka, amayumba gazimbe Katonda affe omulungi. Golola omukono gwo Mukama, olwane n'abo abalwana naffe Mukama. Lwana nabo Mukama kitange abatwogerako ebigambo ebibi, aboogera ebigambo ebyokusiraanya, abafuwa emmindi nga baagala tusiraane, nga baagala abaana bo basiraane. Ebyo bikube Mukama.
bimenye mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Twongere okukoola Katonda affe, tusaba Katonda affe omukono gwo ogutayimpawadde gweyongere okulabika, gweyongere okulabika eri abawala, gweyongere okulabika eri abalenzi. Mukama Kitange oteme ku batali kubo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Weebale Yesu omulungi, weebale Taata waffe Mukama Kitange omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye. Amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ayi Katonda n'okusekimu kw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Mukama mulungi, Mukama akunjagalire era akunsanyusize era ateme ekkubo awatali kkubo, akukulembere nga bwe yakulembera Ibulaamu, n'amukulembera n'amutuusa mu Kanani, n'akuza erinnya lye, era naawe Katonda akukulembere akuze erinnya lyo, akutuuze waggulu w'abalangira b'abantu be mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu nsabye. Amiina. Amiina. Amannya ge nsigadde mbampita Pastor Teddy Naluswa Bujingo nga nviira mu Word of Salvation Ministries. Tusangibwa ku Bati Valley era ebizimbe nga babigudde tujja kubanga tukungaanira ku Bati Valley. Bati Valley tukungaanira tubeera ne lunch hours Monday to Friday zitandika saa 6 paka 8. Then tubeera ne Sunday service etandika saa 3 paka saa 7:30. Tubeera ne night prayer. Night prayer ffe etandika saa 12 ez'olweggulo naye ebeerawo emu mu mwezi. Friday esooka mu mwezi yebeera night prayer ffe. Kama akunjagalire akunsanyusize. Bye.